musango naye ng'enjuyi zombi Sinnasala mu musango, naye ekituufu Saddala, oba bw'otyo bw'oli, bw'oba nga bw'otyo bw'oli, nga wannimba bulungi nnyo nti abantu bonna ogenda baleeta obateeke mu kifo kino bakole, kati n'osigalawo n'osalawo byonna obyezze. Ate kati bwe mba nga nsobola okubikola, ate omala olaajane nti omusaala gwegamba gwendajanira buli musaala gweyandibaddewo ogukuŋŋaanya zonna zibeere nenema okulaajanira gwe omutuufu nzire kwono kyenjenje eyajja azunga. Bwotyo bw'olisa Ntemerera, ankonjera. Talimba. Ansibako amatu. Talimba, talimba. Kyoba oteeka mu bwongo obwo nti omusajja oli byayogedde byonna bibadde bituufu, oyo tatera kunona. Era njagala nkakasa okuva n'olwaleero kankuwummuzeemu, tuulako ewaka. Oyogedde ekigambo kinene nnyo. Nedda. Ntuula awaka nkolewo? Beerako ewakaawo. Nkolewo ki? Nkooyeewo wano eno. Gw'omanyi ekiri ewange gy'onsindika mbeere. Nkuwemuuko ewange obeereyo, naawe ng'ompeemu ewuwo. Tuulako ewakaawo tulabe oba hoteri eno tetambule nga toliiwo. Okutambula ng'eragawa? Lwaki ongoba ku woteeri yattu? Sikugobye, ogambye nkuwummuzaamu. Okay, genda. Wuliza bwereere. Genda. Seetaaga kiwummulo. Sagala kyenjogedde. Kyekyo kyotegeeza. Genda. Waawu, waawu, waawu. Azze kakyayike. Mukama Katonda ye bw'atyo. Kakyayi okamaze ssebo. Genda ewaka owummulemu. Akasajja bakagula katya buli kimu. Muzeeyi, njagala kukubuuza, okuva lwafuuka kitunzi, wali otufuniddeyo kasitoma yenna oba onyumya bunyumya nti oli kitunzi nakwambala masuuti? Mwana tunzi nali wa mukisa. Wangi? Namufunirawo. Tayira. Nemuleeta wano eno nanga nti alina butimba bwaki bwa nsiri, ogenda okutuuka wano nga kati alina butimba bwa mukene. Kati mbuuza, wamuleeta tumuguleko oba ye atuguleko? Ffe tulina okumugulako. Kati ffe olwo netufuniramu? Nze satunulira sente, netunulira yekka yekka yagenda okutusasula. Naye muzeeyi, kampani tejja kusasula ffe tube nga tufulumya bufulumya sente. Anti kuweerabidde buli kimu kyonna kyokola, kyonna kyokola oyo mutonzi babanga tasimbye olina obukolera bwereere. Kati mukama waffe banga bamuwadde sente ola bulungi n'ayamba abaana bali bamulekwa, kitegeeza tuba tufunyeemu. Nze sente saabigoberera, natulya mikisa myereere. Weerabiddeyo ekintu kimu, Katonda ayamba yeeyambye. Emisaala givuddewa? Nako ekyo emisala sakitunulamu. Muzeeyi. Oyo ye yekka yeyiwa obuyinza yinenyi buli kimu, kubanga oteeka emmere mu ttaka olina kyoyongerako, emiwogo n'osimulayo, lumonde n'osimulayo, ebijenjero n'olya, kitegeeza aba akusasudde. Kati niwa nagenda tusasula bakama baffe banamuwa sente ezo zempeera zetugenda okufunamu nga bamuguzeeko. Muzeeyi, wategeera omulimu gwo? Ngutegeera bulungi nnyo. Ogenda kuleetanga wano bakasitoma nga ffe bwe tubateekamu ssente, otegeeza ki? Nekubuulidde buli kimu kyonna. Kampani ebe ng'efuluma ng'eteeka mu booleeta, eteeka mu booleeta, gwe mulimu gwe wategeera? Balabe bajja kujja era bateekemu, ffe tubeere nga tuganyulwa. Kati oyo tumuwe, tulinde abanajja betutanalabako. Bajja kujja. Ozi ki ekyakulemesa okusoma? Nagambire nali musiru, kikyannyumisa okusoma, era kati nze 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 kitunzi waaki wa woteeri eno. Muzeeyi, mbadde nkusaba okozese ku magezi amazaale. Ag'essomero bwe gaba gabula galeke, kozesa ku magezi amazaale. Mwana muwala amaze okutegeera naawe, naye gwe temusobola kumanya buyinza bwa Katonda, temusobola kumanya nti Katonda yatuwa buli kimu kyonna. Mwe mutula kimu kyokka, ssente, ssente zemulowoozaako. Mutegeera abantu abanaku abali mu mbeera ng'eyo gye balimu, omuntu omuguzeeko naye akuwadde kyaba alina. Kati obunaku bwabwe ffe tubuyingiriramu wanga kampani? Katonda, Katonda ajja tusasula. Muzeeyi, oli musiru. Kintu gwe gwe simanya biviiri, simanya guviiri, simanya gusunsu. Oli kibi nnyo. Oli kibi kintu gwe oli kibi kankwatulire. Ah, gwe totawaana. Kati ndi mulungi okusinga bwe nali, nali mubi nnyo nnyo nnyo. Nali mubi nze gw'olaba. Kati natereera, osanze natereera. Wewaane. Naye ate nkugamba onsiikudde. Onsiikudde obubi. Kati twerage obubi. Ndaga obubi, nkulaga obubi. Tulaba n'asinga obubi. Ndi mubi nnyo okusinga. Naye twerage, nga bw'osanze twerage. Ate kasajja gwe nkujjukira olunaku lwe nasooka okujja wano, wampisa bubi. Wampisa bubi sikyerabira. Empalana teyakatandika. Kitegeeza empalana yaffe nkulu. Nkulu. Tulina empalana enzeeyi. Yes. Basi. Kaakati nkugamba ekigambo eki? Nkunoonya. Onoonya. Nkunoonya. Onoonya. N'ate nga nja kukufuna. Onoonyezaawo. Kola kintu eki? Buli lw'ondaba dduka. Kuba nja kukutikka ekiyinja kw'eri ettwe likulinga bbomu. Nze ono wa. Nze ono wendi, nno ndaba nze ono kati, ogenda kunkola ki? Onoonyezaako ki? Onoonyezaawa nga tondaba. Kati twenoonye, nange kankunoonya. Onoonya? Nkunoonya. Ngenda kuba ebipande. Mbitimbe buli wamu. Nga kuliko ekigambo wanted. Andabira ku gusajja. Gulina ettwe liringanga wujju. Kyenyirizanyiriza ebyekikuusa naye nga munda ogutima gukundu gusiwufu n'okuwunyaguwunya. Bw'olirabako tegeeza ku poliisi ekuli okumpi. Ekirabo ojja kwasaako ebiri. Olabe bwe siikufune. Nange nga nkikola. Nange nkubisa ebipande bulungi nnyo. Ngambe bw'olaba akasajja kalya bwe katyo kasiiwuufu konna kasiiwuufu. Totawaana. Kakwate kasibe emiguwa n'omutwe mulala. Kyankalanye tekakyategeererako ddala. Katwale mu ddwaliro bakakuba empiso kakakkane. Kye ŋŋenda okukola. Noonya nkunoonye. Abakulirako mu kyalo wabangawo bidoodo. Kidoodo ng'ekimera ku ttooyi nga kinyirira naye nga tebakirya. Doodo ku ttooyi tebamulya. So nga aba munyirivu era ng'ayagala okulya ku doodo agenda ku ttale. Kati gwe beera kidoodo ky'oku ttooyi ekinyirivu naye nga tebakirya. Kansiwuke naye ndi kadoodo ke balya ke bettanira ndi nva ndiiva. Doodo Vona. ttooyi ogenda kukola. Vona. Ogenda kukola. Ogenda kukola ki? Tambula ogende. Nkutikke egundi enfuku. Kuba siri. Geza ne nkusanga. Nkusanga nnyo. Yakutikka ekitebe ku mutwe gwe. Nsanga ki? Ate ogyetikka nga gwe agyetisse. Gwe? Gwe weetisse ate nga gwe agyetisse. Beerawo gwe. Naye nkusaba ekintu kimu kwerayiridde. Mukama wange bw'abanga azze. Yogera buli kimu kyonna ekyetaagisa. Tolekayo wadde n'eki. Kubanga ajja kuwa. Atafaayo. Gwe ky'oba omanya, omulimu gwange gwe. Ate nange ke nkulisa ono neekakasa ajja kukkiriza. Kale. Naye nga aluddeyo, nga Oyo, oyo ajja. Ajja. Nze. Wangi. Tuli bulungi. Mukama wange, omanyi bagamba nti omuwanguzi yalemerako. Kati mu kulemerako, ky'ovudde olaba nti oli gwe naleeta mu kusooka, mwamugoba. Naye nga nti, nnina kulemezaako. Kati mu kulemezaako kuno, nendeeta ono. Ono kasitoma. Ano kasitoma gwe ndeese. Omusanyusa okulaba. Webale kujja. Naye kaakati mbadde nkusaba weeyogereko amannya go ne gy'obeera, kugamba akutegeere bulungi n'omulimu gw'okola. Kaakati ssebo mukama wange, amannya yenze Edison Nakayiwa. Nviiridde Matugga. Jjajja wange y'omwami. Va mu lotto, tuukira ku nsonga. Mukama wange ayagala kugenda, alina emirimu gy'ateekeddwa okukola. Kati odda mu ntebe bunyandusu. Ongambye neeyogere. Ate yogere mulimu gw'okola era kiki ekikuleese wano? Womba ssebo, nze ndi muvunuzi wa birooto. Ebirooto ebya buli ngeri. Nfunulira ekintu n'omanya kino kibi, kino kirungi. Nsobola okugamba, kale katugambe, walose ekirooto ng'ogwa mu nnyanja. Ako kaba kateebe, oba ogenda kugwa mu kateebe. Bw'oloota ekirooto ng'okwata mu mpitambi, ezo ziba ssente. Bw'oloota ekirooto ng'odda ku ssomero, okwo kuba kudda mabega. Kwegamba ebirooto ebya buli ngeri zonna nze mbinfuuna. Kiri mukama wange ndowooza. Wangi mu birooto nga hotel tugenda kufunamu tutya? Nnyo nnyo nnyo, lwaki tugenda kufunamu? Ekisookera ddala, bakira nti bwebanga bazze wano okwebaka baloota. Kati wano omuntu bajja n'aloota n'aloota mu kuloota, kati anoonya anaamuyambako okumuvunula bino ebirooto nga tebamulaba. Kati ono bw'aba nga waali avunula ebirooto ebyo, ate tavunulira bwereere. Buli kiro kyavunula tufunako 1000. Ayinza okuyita ebirooto 4, 5 oba 6 oba 7. Kubawo n'ebya VIP. VIP. Kati kitegeeza nti bano baba alootolodde basobola okuweeta ne bakereya nti abalala nti wali ku woteeri waliwo abavunula endooto ennyo. Mukama wange nkola. Mwebale nnyo mukama. Nkola, nkolera ddala. Muze ki tugenda okukola? Genda mu toyi. Mukama wange, ate ekyo kiba kuswaza kutyoboola omusajja omukulu. Mbadde manyi waba ayagala okugendamu okweyambisa ewantu eri asobola okwetwala. Ekyo si kirungi. Muzeeyi, genda mu toilet. Ebirooto twetaka mufunuze, genda mu toilet. Sokole, lwaki akugamba ogenda mu toilet? Yakugamba bulijjo ogende mu toilet. Manyi ebbanga limaze wano akamala emyaka 42 ekyo, 42. Ewa. Wano najja nga nnyina emyaka 18. Kakati mukundeeta wano eno natuukira mu toilet. Era gye mbadde nkola kati nenfuna promotion eno okulaba nti nfuuka kitunzi waaki. Sirika. Nkunnyonnyola. Onnyonnyola biki? Anti wa woteeri kati obula nakuleese obeere ng'ovunula endooto. Kale bannange saategedde nze, bannange sandyonoonye budde bwange kola bizinesi naawe muntu nga gwe. Wandeese mmanyi olina n'omulamwa mu woteeri eno, kumbe okola mu toilet. Wandeese mmanyi olina n'omulamwa mu woteeri eno, kumbe okola mu toilet. Omusajja omukulu okola mu toilet. Nakuleese okakase kati senga saakuleese waalizeewo wano eno. Nakufunyika kasitoma ojja otuyambeko. Nandikunyiriza n'olusu nti owunya toilet ne sijja naawe wano. Toilet pu omusajja Ate omukulu. gwe ate saagala kummanya. Kubanza ndi muntu mukulu ntegeera. Sikuwampa omulimu guno. Kati nga nange mbeera mu bantu nga nnyimirira nze golaba nzivunula bibirooto. Lwaki sikyogera? Nze naakakyogerako. Kati nga nange batuuza meeting y'ekika, bannange katwogere ku bantu n'emirimu gye bakola. Nga bagamba nkola mu toilet. Nakakolako mu Omusajja omukulu, olina n'abazzukulu okola mu Nakakolako mu toilet. toilet, naye nga sikoze Nakavunulako ebirooto nga sikoze mu toilet, toilet pu. Omusajja omukulu okola mu toilet. Toddangamu nze nakundetanga mu business. Nze bw'amanyiira. Mbwa nzevunula birooto. Akamuviira maviiri mutuuka mulinganga etteete. Naye muntu ng'alabye. Tulaga wensi etutu. Chefu, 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 chefu. Akalimu kange nkaagala naye sikyabitegeera. Chefu, buli ekiri wano sikirinako buzibu. Ndi musanyufu na buli kimu naye oluzungu. Chefu, oluzungu lugenda kunnemesa omwana. Chefu, oluzungu lwa wano lunnemesezza. Kasitoma bakutuma kino, twala kino. Bakutuma kino, twala kino. Kati simanyi, simanyi chefu. Kati waliwo yantumye. Bo, bolo, oba bologoni. Agaba makuloni. Maki? Amakuloni gaba kugamba. Kati lwaki kasitoma taŋŋamba leeta amakuloni? Tojja kubisobola byonna byonna kugamba nti agabikugambe hoteri gye tulimu eno ya bbeeyi. Tojja kusobola kugamba nti buli kimu okigira. Olina okusoma. Kati Olina menu. okusoma menu. N'agimalayo. Menu nga nnene. Omusajja yakola ekitabo. Oluzungu. Ojja kubisoma mwana wange. Olaba nange omukazi omukadde olaba emyaka gyange. Mbisoma nange eyo gye mbeera eyo munda eyo. Oh, bitawaanya nze. Si byangu. Si byangu. Naye oguma nze natuukako okulowooza okwegoba ne ngamba oba mbeewo. Naye nga wange ozungu. Otaakalimu. Ate Jeff, tonsukkako. Olaba nze atategeera luzungu nze nkyalemeddeko. Otaakalimu. Olw'ebyo ebiri eyo munda, tokikola mukwano. Tokigeza ng'otaakalimu ng'okata otya. Ate kati omanye ekiseera nti oba ogenda kubanga weekubye. Ku mulimu olina kubanga ovuddeko either ng'oli mufu oba nga bakukooye. Ng'abano abatukozesa. So si ggwe kugamba mbu weegoba nga weegoba otya, ekyo kisiraani namba emu ky'ogenda okuba nga weereetedde. Ky'ogamba ngumi? Guma, tufiire wano okuva wano nga tuli bazungu. Naye ssebo, ng'oluzungu terukugoba ku mulimu, fiirawo obeere ng'ofa. Mukadde nze nabeerako kati tulaba nti oŋŋumiza. Kiki? Oli yange wagimaze. Ensonyiwa, ensonyiwa anti wano. Nakuwadde dda order, customer yeri alinze and you just sit it here. Gwe omukazi omukulu nawe oli mu lugambo. Ba customers bali eri bajjudde. I'm the only person in service. Sikwadde omanyi toyagala kola, you wouldn't have reported for work. You're supposed to be on duty, not here. Tumamu nga oli omukazi omukulu. Neka wandibadde osaba lumu sick leave ne tumanya nti toliiwo. Kati nze mbakala nti omuntu omu. Ngende mu sauna, ngende mu massage. Eh. Gyebaleko nnyabo. Ale ssebo, nawe. Eh, Gyebaleko. Otumizaako okulya? Bakozeeko. Baleeta manyi tulina chips, tulina ekigere, tulina ennyama enjoki, tulina enkoko, waliwo ennyama nga ya mu bokisi ey'omu luwombo, tulina omuceere nga musiike, waliwo omuceere nga gwa piraawo nga wa nkoko n'ow'embuzi n'ow'ennyama. Oyinza okuba nga oyagala kinyeebwa nga kirimu obutiko obw'ekibaala. Waliwo manyi buli kimu kyonna ky'owulira nga waliyo kyoyeezaako wano weekiri, n'ebisulo tubirina no waggulu. Omanyi nze amannya gange bambita Semwanga atalya bubi. Omanyi nze atunda woteeri eno. Eh. Naye nga badde maze otumya omuwala. Eh. Badde netagayo just fruits. Fruits, okay, naye toli mupya mu maaso gange nga ino tulina twalisisinkanyeko. Wandaba wano ssebo, obadde oteesa ki ssebo? Ah, kati wano buli kimu kyonna weekiri, olwebirala byembadde sikumenyedde. Eh, tuyina sauna weeri, steam weeri. Bw'oba nga oyagala emikolo gyonna, oyagala kukola miitingi za mbaga, weeziri. Olina mbaga yo, hall weeri ennene nnyo, osobola okugireeta embaga yo n'ebeerawo wano. Eno tutegeka birthday, embaga, bena buli kimu kyonna gwe kyowulira kyonna era obeera wano eno. Aa, noba nga oli muzuuli. Kakati gwe oba oyinza okuba nga olina kyobadde oyagala, nakyo kikuwasaganya n'ebisulo ebiri bulungi nnyo. Oyinza okwagala oyagala kuwummula. Otuuse ku bisulo, osanyuse nnyo. Anti ebisulo bino omuntu ajja nawummula, n'owummuza ebirowoozo, ojje ne mukyala wo oba gwe wekka. Eh, eh. Wano mukolerawo ko baby shower? Baby shower tugikuleetera bulungi nnyo nnyo nnyo, era omwana oyo oba omuleese tumukolako bulungi nnyo. Ebimala okumunaaza netumukuba pawuda, netumusiiga ekizigo, okumusiiga ekizigo. Waliwo bateekeddwa okwebaka baba akooye aba bava okunaaba, abatalina bulungi maanyi, nga otulo tumukutte. Galaba omanyi abaana bato. Baby shower eyo ebeera ya sente meka? 20,000 yokka. Buli mutu gwa mwana tuba tumujjako sente ntono nnyo, ziba zimala. Toyeri mutukolako bingi, tumukolako bingi. Naye nga kyenkubuuziza okitegedde? Ate nyinza okuddamu ekintu kyesitegeera? Gambye weeri ne taapu weeri bulungi nnyo kuba tumunaaza. Muzeeyi, baby shower mugikolera sente mmeka? 20,000 buli Muzeeyi, ani yakuwa omulimu guno? Ayampa omulimu mukama wange Kiviri yagumpa. Amanyi wano eno najjawo nga nyina emyaka 18, nduddewo nnyo, nduddewo nnyo, era nampa omulimu ogwokukola mu toilet, era ne mu toilet namalayo emyaka namwayo mu ebiri. Kati nanzijayo nandeeta wano nankuza, kati nze ntunda woteeri eyo. Nkola. Mukama we yali akitegeddeko nti totegeera? Nga lwaki sitegeera? Nze ntegedde ddala bulungi nnyo, kuba yagenda okunjayo eri ng'akimanyi nti byenkola mbitegeera. Ogambye baby shower weeri wano? Nkugambye taapu weeri. Muzeeyi, nyamba ompitirire kwategeera okusinga. Leka leka nawe ate kukuliza busungu. Kino tukutte bulungi era nenkunyonnyola. Oba omwana oyina, oba ng'olina mwana wa buwala, totya nti okuba oyinza okuba ngenda mukwatako. Ah, sina kyensobola mukola kuba byonna tubimanyi, tubikola, tumulaga buli kimu kyonna ekyetagisa, era batuteeka nga batutendese nfu tulabirira abaana. Olidde tonyiiga. Muzeeyi, nyamba buyambi, mpitira omuntu ategeera okusingako. Okay, anako anakweyambuyako ku ngeri gyendi nzigyendi okubanga egyendi nga ndi musajja. Muzeeyi, mpitirayokko omuntu omulala. Nange nsobola okukwata ku mwana oyo. Please. Kale oba oyagala mukazi kajja akwata omwana amutwale mu baby ne shower, ntuba mugamba asobola okukwata ku mwana oba nti awo oba Mpita oli eno weekwese. Giwani.